masinzino chokwa mkono sibwa Sheikh Zubair Kulubi ya Bakasambi hakubye tochi mwaka gwa 2023 tunajukiza abasiramu obukulu wa Allah nategeza nti abo nabatafunya bibyagala mu mwaka ogwedde babadde bajeemu eri omutonzi atenga tebekuba mitima gyabwe ama tumunyizi zangu yetukola sango mwanadamu chomwaka kuno gawe kutandise mwaka kuno gawe kwatandika chibyonde bibadde byakolera mu basobola kunyumiza nti byonna mwaka kuno akoledde kukuona onakoka asobola kunyumiza ngamba yagadde abakyala ab'enjawulo mwaka guno asobola kunyumiza ngamba ali asamanyisa abantu ab'enjawulo mwaka guno asobola kunyumiza byonna byakoze mukwonoona mwaka guno naye ngate byonna wakati abikola ate n'atasaba Allah subhanahu wataala nti amusonyiwe amusaasira n'atasaba Allah subhanahu wataala kweyo byakoze mukubeera nti yeenenya oba yeekuba mu mutima nagamba nti nga bwe mbikoze omwaka guno katonda wanaaba mpande obulamu ate bili abili mwena wengendo okutandikira onera vumirida abakulembeza abali azamanya era abavulubana mu byenfuna abegirisiza omwaka guno abaffe tukosobola kwetunuulira kwa ffenna nga tutandikira ddala ne kubakulembeze baffe bakulembeze baffe abamu kuffe basomezza abamu kuffe batunakuwazza abamu kuffe batulyazamanyizza naye era ne basigala mu mbeera gye basigaddemu ne bamugamba nti yafi ekintu kikino kize ebintu by'abasiraamu wabitunda yafi watunda endagaano ziizino kyogwa mukono si gwange yafi wakuba endagaano bbiri kyebyo si byange bampayiriza tebanjagaliza abo baganda abo n'ebirala bingi ne tubeera nga tuwangalidde mu mbeera bakulembeze baffe batunakuwazza banyiiziza Allah subhanahu wataala ate mwana wattu ono akinoganyiza nga akuutira abasiraamu nti bwe babeera tebakyusiza mu mbeera zaabwe n'omutonzi talina kyagenda kukyusa mu bulamu bwabwe baduwa allah tunyiiziza allah subhanahu wataala ate ne tutasaba kubeera nti atusonyiwa ate ne tuteekuba mu mitima kweyo bye tuba tukoze allah n'atusigaza mu mbeera ne watabaawo ntukakyuka mu bulamu bwaffe baduwa allah inna allaha la yughayiru ma biqaumi hatta yughayiru ma bianfusihim Allah subhanahu wa ta'ala simu tutagenda kukyusa mu mbeera z'abantu tagenda kugaggawaza tagenda kuwonya bikuluma tagenda kujja kugumba tagenda kuwa byengera allah byoyagala kuwa hatta okutuusa ng'okyusiza naawe obulamu bwo osembedde eri allah subhanahu wa ta'ala ibrahim sabunya Dolta TV ya masukurumu allahumma ayyid masjidil aqsa ila rihabil muslimin